Yeah, Kadaama TV, waliwo Kadaama ali mu buzibu nga yali yeetaagisiza amagezi gaffe oba ebirowoozo. Kadaama ono obuzibu bwe bw'alina, alina obuzibu n'omwana w'owaka omuwala. Omuwala ono tayagala akole ate nga mukama we n'omukadde gw'akolako baagala abeere ng'akola. Obuzibu bwava kubeera nga baalina obutakkaanya ne beevuma. Naye okuva bwe beevuma, omuwala oli yakitwalira ku level ndala nnyo era embeera tennabeera kubeera ng'edda bulungi. Katufune voice note ya Kadaama ono atunnyonnyole bulungi ekintu bwe kyali era tulabe oba tulina amagezi ge tusobola okubeera nga tumuwa. Hello nnyabo, oli Kadaama TV. Hello. Kyebaliko Kadaama TV. Nange naye siri bulungi, nze mpulira nnemereddwa bannange, mumpeemu amagezi nkole ntya? Nkole ntya? Ngumye bigaanye, ngumye bigaanye, ngumiikiriza bigaanye, mpa amagezi nkole ntya? Kugaba amagezi munnaaye. Wano waliwo omuwala naye bannange simanyi nti ngenda kumalako naye jjajja anjagala okufa obufi. Ye agamba talina ssente, taagala nveewo. Ne mukama wange yandeeta agamba taagala nveewo, naye ate ye mukama wange yandeeta tabeera wano, abeera eri mu tawuni Riyadh. Owulidde, asindika busindisi ssente zange yagenda. Tegeera, mukadde yanjagala mbeere wano, agamba beerawo. Mbasaba pasipoti yange mbaviire tebanzikiriza, banimbalimba agenda kujja enkya, agenda kujja enkya, mbaviire kubanga ntuuse okufa. Nze ndaba ntendewaliddwa ntuuse okufa. Omuwala buli lunaku anvuma. Owulidde, ayomba wano ne tuyomba ng'abantu nga bwe muyomba naye n'anvuma ne muvuma n'andaga nti anneegoga nange kye nava muwandula. Kati yagenda ng'ayita nnyina nga ne nnyina nzikakanako ng'anvuma nga banvuma nnyo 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 nga banvuma ne nsirika ne mbasiriikirira ne banvuma. Kyenava mpulira obusungu nga bunnuma ne ŋŋamba ma mumpe ssente zange mbaviire. Ne ŋŋamba oyo omuwala yanvumye nange ne muvuma ebyo ne bigwa ne tubivaako kati ate ggwe ovudde wa? Ekika kyonna olyoke okuŋŋaanire wano n'aleeta ne baganda be. Kyegere ne nsirika ebyo ne mbigumira ebyo ne biva ne mugamba kati toddamu kumpita. N'agamba mbu ye afumba afumbira jjajja ye bufumbi kyayi nze nkola gwa kukola ki gwa kwoza kusiimula kale byonna byonna nze mbikola. Tasobola na kwesalira butungulu nze mbumusalira ampita ne bwe mba ndiwa jangu osale obutungulu tasobola busala ne nsalasala ne nsalasala ennyaanya akola gwa kujjulira jjajja kyokka n'amala n'avaawo ebintu era ne ntegula ebyo byonna ne mbigumira. Kitegeera njoza ettooyi buli lunaku. Kitegeera naye ayagala nzozi emirundi esatu ne bweba etukula akuyita kasita oyogerako ng'olwo twatika. Jjajja nga mugamba ye bannange lwaki amazzi tewali lwaki mwagala mwonoona amazzi ettooyi etukula nga jjajja ngamba gwe Maria mubireke gwe musirike nga musirikira neetava okwo ng'era nnoonya kati jjo yagenda n'agamba nti engoye za jjajja jjayo engoye za jjajja ziddugala jjajja talina kyakwambala owulira nga jjajja engoye ze zonna nzoza nfuba okulaba nga jjajja ali kiriini kubanga gwe bandeeta okulabirira mwabaddemu ekiteeteeyi eki ne nayiti byokka nga bye biri mu kaseera ako akwoleza mu ngoye engoye zonna ezijjuddemu zize ate era bulijjo mwoleza ng'ate baba yaŋŋamba nti nno bwe mbanga njoza engoye bwe baba bandeeseko akajanja njoze ezange n'eza jjajja owulira kati olw'okuba tuliwo basatu engoye jjajja mwateeka nawe no mwateeka kati nze bwe mba ngenda okwoza zonna nzitwala ne nkola ki ne nzooza bulungi nnyo ne nzoza ne nziteeka wali ne nkomawo ne nziteekamu ne nzizinga ne nziteekayo mu ddroowa naye jjo luli lwe twayomba ne mugamba sijja kuddamu kukwoleza yalayo tekimubalidde n'annemerako engoye ne nzikwata ne nzooza ne nziteekayo kati alabye tekimumalidde ensirise sebanyega nga jjo nga nnyina mpita ng'aggyayo engoye ze baatereka edda mu biveera ne ze batakyayambala enjulifu ze batayagala ze bagenda osuula ng'aga Mariam zooze nga ngamba nja zooza ndaba kyuma kye kizooza omugugu guti jjajja ng'abagamba nedda mumuwe engoye ntono nti azooze nga mwana gwe nzikwata nga nkola ki nga nzooza zonna nga nzooza nga nzigyayo nga nziteeka mu nju Kyokka olwaleero okulaba seebaka misana otulo twambula seebakako wadde ne bwe mba maze emirimu gyange ne ngamba kanneebake seebaka mbeera ntunula ne ngendayo ne seebaka mba ntunula oba olw'okuba beera bampita ndowooza otulo twanzigwamu seebaka nze neebakako obudde nga bugenda kukya bwe buti ssaawa 11 ng'olwo mpulira otulo tunnuma kyokka nga 12 nnazuukuka kitegeera simanyi tulo gye twalaga seebaka naye olwaleero emisana ngambye kampumuleko wano ku buliri simanyi nesimu nenjivako sisita nga abadde yakansindikira akayimba ka ka Judith Babirye akeddiini Kati nange nenoonyayo akalungi akeddiini nange nenkamusindikira. Kati awo sitegedde tulo bwe tunzibye, ng'ate seebase na tulo, mbadde nga ali mu kirooto, era neebase nendoota nga ndaba ensanafu zineetoolodde nnyingi nnyo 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 nnyo, ng'ensanafu zeetoolodde awo, waliwo omulwadde ali awo, nga ndaba ne ssenga wange ali awo, ng'ensanafu zeetoolodde awo. Ne ŋŋamba zino ensanafu za kala ki? Nga mbagamba ensanafu ng'oli omulwadde yeebase zimuliko bonna zibajjudde bali, naye nze tezimbaddeeko, ndi eno bbali. Nga mbagamba ensanafu zigenda baluma, lwaki temuzivaako? Lwaki temuva mu nsanafu? Muveemu. Ne basituka. Kati nze ne nnyimuka, ekintu ne kimpuba mu bbanga, ne kimpuba mu bbanga, ne mmala ne nzija mpola mpola ne nzija ewa ssenga w'abadde ali. Kati ssenga n'antunuulira bw'ati n'aseka, nange ne mutunuulira ne nseka, ne tubanga kale abantu abeewuunya. Kitegeera? Kati ne ŋŋamba ati kino kirooto lwaki kyenzijidde? Bulijjo seebaka misana, era dda nkanguseeyo ne ntunula bwe nti, era ne mba nga tanneebakako. Kati ebyo byonna mpulira nga mbyeraliikirira. Bano abantu batemu oba abadde anteereddemu obutwa mu mmere saategedde, kubanga yatabuse nnyo, kubanga saalidde emmere eri. Kati bannaaye mumpe amagezi, nkole ki? Nsaba mumpe ku magezi nange. Okutambula okuva wano wendi kyangu nnyo, okutambula okuva awo baba beebaka nnyo bano, nsobola okuva awo, naye simanyi wenzira, simanyi na wenkwata, kubanga ne wendi wennyini wala nga bw'okiwulira, wala nga bw'okiwulira. Mu bulamu bwange nina emitwalo gyange etaano gye nina, naye nga wendi wala, tewaliyo sipeeso, owulidde? Sirabangayo kamotoka ka sipeeso n'akamu, naye simanyi na kyakukola, kubanga naalizeeyo ku ofiisi oba banzizaayo ne banzizaayo, mpulira mbakooye. Nze mpulira mbakooye, sigenda kubeera n'ono muwala ne mbeera naye, sisobola, simusobola. Bannange nnemeredde, nze ntuuse okufa, byendaba ntuuse okufa. Noonya n'ekyokukola kimbuzi, kyokka tebannansasula na ssente zange. Omwezi gwange gwawedde, gwaweze nga 12. Bulijjo baalinga bazimpa nga 12, kati tebakyampa ssente zange. Okitegeera? Bazimpa nga 30 oba 1 oba 2, era nenguma, banyinyonnyola nengumiikiriza, ne mbagumya ne ngamba kangume, omunazimpeeranga oba muzimpa nga 30, kale nenguma. Kitegeera? Naye kati bantadde ku atesoni, sitegeera kyendiko. Jjajja awoza togenda, Mariamu oli mulungi, togenda, kyokka nze mpulira mbakooye. Ye jjajja nga ye talina buzibu nange, naye ono omuwala gwe tubeera naye alina obuzibu, yatanjagalirako ddala kundaba. Kubanga okubeera ku ssimu yange nga mbadde nina gwe njogera naye, nampita ne mukola bwe nti ne mugamba lindako. Kati ekyo nakyo ne kimuyombya, natandika okunvuma nzenna, nantukuza mbu lwaki mugamba bwe ntyo ng'ate essimu yange. Naye wano ne mubuuza wano jjajja nga akuyita n'obeera ku ssimu, n'obeera ku ssimu y'ono tamufaako. Noonya ekyokukola kimbuze. Nga nzikwata nga nzooza, nga nziteekayo mu nju, nga nzizinga bulungi, nga nsirika. Leero obudde bwe bukedde, mbadde maze okunywa kyayi, naakamala okunywa kyayi nga nempumuddemu, maze emirimu gyange gyonna, ng'era nnyina zimuleeta nga mpa bulanketi, bulanketi, bed cover, kyokka amanyi ebyo ebintu tebyozeka, ng'abimpa bisatu byonna mbyoze. Ne ntandika okubyoza, sigaanye era simuyombeseza, nsirisa busirisi, ne nkwata sabbuuni ne mbyoza ne mbiteeka ku waya. To ng'omugugu gwe nayozezza ogwo, jjajja n'atunula, jjajja abatunuulira, naye lwakuba talina bwogere, bali baana be, kwegamba talina kyakubagamba, naye ng'alaba. Kati nze ne mbyoza era nabyo ne nkola ki, ne mbiteekayo. Kati omuwala afudde eri ku ngoye zizi n'azijjayo, nze nazinze n'aziggyayo n'aziyiwa awo wansi, n'aziyiwa awo, ampita, Mariam jangu ozizinge ozizzeeyo. Okitegeera? Ne mugamba engoye nazizinze ne nziteekayo, kati lwaki oziggyeyo? Nti nze nkugambye jangu, olwo anoonya nkole ki, nnyombe. Ne nzikwata ne nzizinga ne nzizzaayo. Okiwulira? Mpulira ntendewaliddwa, mpulira mbadde ŋŋumiisiriza naye nkooye, kubanga ate mpezezza wano emyezi 8 naye nga ndi ku bugubi. Kati mbadde mbimaze ebyo, okitegeera, nga ebibedi cover bye banjozesezza olwaleero, ngenze ebimu bikaze, ebimu tebinnakala. Kati ne nzigyayo ekikye mbireeta, n'ekya jjajja ekimu mbireeta bikaze, mbireeta mu nju mbizinze. Kati mbadde ku ssimu yange ne mpulira akagundi ku ssimu yange, ne ŋŋenda ndabe ani ankubidde. Kati mbadde ndi ku ssimu yange njogera, nga gyampita, Mariam, kugambye jangu oyale obuliri bwange. Owulira? Nemugamba lindako, mugamba mulwe waabwe, mugambe digiiga, nkugambye lwaki oŋŋamba ebyo, nkugambye jangu. Ne mugamba naye kiki kyonjagaza, bakunsindikidde kiki? Awo ne tutandika okwatika, tuyomba buli lunaku, sirina mirembe. Olwo jjo mbadde neerabidde, bulijjo afumba emmere tampa, afumba emmere n'agireka mu sepiki, ne bw'aba asiika capati asiikako akanda capati n'ateeka awo, n'akulaga nti akanda k'ezete za jjajja nze, n'angamba weekandire ezizo, neekandira ezange ne neesiikira kubanga naziiga ne muvaako. Naye gye yazisiise jjo yafumbye emmere n'ajja bulungi olusaniya lwange bulijjo lwatanterako mmere, n'aginterako n'agiteeka awo, n'ampita jangu olye, nannemerako nnyo, ne mugamba sijja, ne mugamba kanzije. Mwana gwe emmere saagiridde, nagyekengedde, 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 nagamba sijja kulya mmere eno, nengirekerako, tebategedde nti saalidde, nengikwata nengiwa mu kasasiro, nasiibye enjala, nenyingira neneebaka. Nali nayeegulira obumonde bwange, nengamba kansike buno njera bwe nasise. Jjajja yalabye butini nnyo, n'agamba Mariam kwata capati, waliwo capati zeyabadde yakagula, jjajja n'ampaako emu, nendya nenywa kyayi neneebaka. Kati obudde bwe bukedde era asize capati, kiki ekimumalidde n'ateera mu bbakuli. Jjukira yanvumirako essowaani nti ndira ku ssowaani zaabwe, ebyange essowaani weeziri era bulijjo baba baagadde okumpa mwe banteera. Aggye ebbakuli nnungi n'asaanikirako n'ekisaanikira era n'anteera mu capati era n'azintega awo, n'ampita bulungi nnyo nga bulijjo ky'atakola mu nzija embi. Owulidde nze nensirika era simunyize, nenzira mu kiyungu ne ngamba naye ono bannange anjagaza ki? Kiki kyanjagaza? Era capati siziridde, nzikutte nenziteeka mu kiveera, ne ndaga nti neekolera ebyange, ne neesiikira ebyange, nensirika simunyize. Kati ekyo kimulumye nnyo nnyo nnyo. Kati kwe kulaba kati nga ntaddeko obunkenke kubanga saalidde jjo mmere, era yagambye nnyina nga mbawulira, kitegeera ng'amunyumiza bwe saalidde emmere, bwe siridde na capati azimulaga. Kakati yabadde anteereddemu ki era lwaki ampaka okulya capati nga bulijjo tazimpa? Kati nkole ntya? Mumpe amagezi, sempulina nkoye, mbasaba pasipooti yange tebagimpa, mbagamba mumpe pasipooti yange mbaviire, kubanga jjajja angamba togenda, togenda, beera wano. Kati nkole ki? Nze mbakooye, bajja kunzita, waakiri ngende nfune ekiyumba ekirala, oba nzira mu kusayininga buto, nzire mu nsayininge buto, oba banzizaayo ewaffe, banzizeeyo ewaffe, sibbangayo nsange obwana bwange, sigenda kufiira Buwalabu. Omuwala neesibyeko, mumiikiriza omuwala neesibyeko, buli ssaawa ayagala tubeere nga tuyomba, bw'akusanga mu kiyungu ng'ofumba caayi ng'akutandika, olwo caayi nga muvaako nze simunywa, nensirika. Sirina bwogerero. Kati nnyina agenda kujja essaawa zino, tuva kwatika, kati nnyina agenda kujja era naye antandike naye anvume. Bannaaye nze embeera saagimanyiira, mpulira mbakooye, mpulira mbakooye, njagala kuddayo waka, sirina magezi ge ngenda kukola. Pasipooti yange baginnyima, ikama tebaagimpa, bamanyi njagenda. Luli nali nkutte ekkubo lyange nga ngenda ne banneegayirira ne banneesibako, naye bannaye mpulira nkooye. Jjajja njagala okufa obufi, naye omuwala tanjagalirako ddala nakundaba, kyokka nga nze mukolera buli kimu, buli kimu.